ebikompole byamanyi mugwanga lebayita Izairi awuliriza munda mwennyini era ne kumacha goluna kolwaliro wabaddewo akasatira kamanyi mu Izairi munda Hezbollah ekozeseza emizinga egiyitibwa long range rockets juno jukuba wala givudde Lebanon ne giyingira munda wabula ya defense zigezezaako okugibaka era nga kigamba nti emizinga gino gibadde gyolekedde ekibuga Tel Aviv ekyeggwanga lya Izairi okukikuba kumpi kyonna eya defense za Izairi neziba kemizinga gino ejibadde jivudde awuliriza munda mugwanga munafe eya Lebanon eranga Hezbollah okusindika emizinga gino ejikube wala mu kibuga Tel Aviv ku makya g'olunaku olwaleero akiddiridde mu kire ekikeseso olunaku olwaleero Isirayiri bw'esobodde okulumba n'ekuba enfa ez'enjawulo mu Lebanon era ekuba ekifo ky'egamba nti Hezbollah ebadde ekolerawo ebyokulwanyisa era nti ebadde erinawo n'eterekero ebyokulwanyisa okumbi ekibuga Beirut eri munda mugwanga amunafe erya Lebanon Isirayiri wakati mu byonna ogenda maaso okwongera okukola obulumbaganyi buno yasoose okusuulamu abaluwa mu kitundu ekyo n'erabula abantu okuva mu kitundu ekyo kubanga ebigenda okuvamu tebigenda kubeera birungi ekiwaliriza abantu okudduka mu kitundu Isirayiri weesudde bomu okendeeza ku muwendo gw'abantu abattibwa eri awuliriza munda mugwanga amunafe erya Lebanon Isirayiri ennaku yakyusizaamu Isirayiri ennaku zino yakyusiza mu kyobola abantu omuwendo gw'abantu abafe Lebanon gwakendeera bwebee n'esuula bomu awantu wonna kati esooka kumala kujja kulabula abantu ne bagamba nti abali mu kifo kino muveemu ne bamala okuvaamu n'ejjaesuula bomu ku kizimbe olwo nno buli kimu kyonna ne kisanyisibwamu waliwo okutuwa okw'amaanyi okugenda maaso okwongera okukolebwa abakugu bagambye nti Isirayiri ensobi gy'ekoze kwe kuba ndi esooka kulabula ndi bw'erabula ndi kumbi ebizimbe byonna byekubye temubadde byakulwanyisa sabya ba Hezbollah byonna byajjibwa mu mpo zonna Isirayiri ziyali erina era nti Isirayiri bw'ekuba ebizimbe ekuba bizimbe bikalu bwekalukalu nga temuli mpo zaabwe zonna wakati mu buli kimu kyonna era ng'emizinga kati egyolekera ekibuga Tel Aviv mu Isirayiri nga giva mu ggwanga lye bayita Lebanon gyongedde okanga kampuni z'ennyonyi ez'enjawulo era kampuni ezimu Isirayiri ez'ennyonyi zaayimiridde nga tezikyagenda mu ggwanga ero waliwo kampuni emu ey'ennyonyi awuliriza gyebayita bagiyita mbono kampuni emu ey'ennyonyi munafe awuliriza yansi bagiyita Rothania kampuni y'ennyonyi eyo egambye tegenda kuddamu kutambula wakati w'ekibuga Tel Aviv wamu awuliriza n'ekibuga kyebayita Beirut eky'e Lebanon okutuuka paka mu mwaka gwa 2025 kubanga obunkenke we buli bususe ogwa bususe bayisazeewo bayimirize enteekateeka zonna nga bwe zirina okugenda maaso okwongera okubeera n'okwongera okutambulira ddala ku buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kigenda nga kitambula bannaffe aba Hezbollah mu Lebanon bagambye nabo basobodde okuba enfa eziwerako ez'abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Isirayiri okumpi n'ekibuga Tel Aviv waliwo enkambi y'abajaasi ba Isirayiri ebaddemu abajaasi 82 Hezbollah yagikasuseko mizairo bagiyita Giriroti besi bagiyita Giriroti besi erimu abajaasi 82 ya Urusi kikolanga ekitebe ky'okunoonyereza kimuka ebyo obulumbaganyi buno obwasobodde okukolebwa mu kitundu ekyo wakati mu buli kimu kyonna mu kiro ekikeesa ez'olunakolo Isirayiri ewanudde drooni endala mu bbanga era nga drooni eno ebadde yolekedde ekimu bakiyita yokonem mu kitundu ky'eggwanga lya Isirayiri n'egiwanuna mu bbanga ebadde esindikiddwa aba Hezbollah okwongera okuyingira munda mu ggwanga ero okubaka ensonga enkulu munnaffe z'ekola ne Isirayiri buli kaseera eyongera okutereeza air defense zaayo okwongera okunyweza air space obulungi nga ne air defense America ziyakaleeta nazo zaatandise okukola America ziyaleese zaatandise okukola awuliriza ziyambye ennyo Isirayiri mu kaseera kano kennyini akekukusomozebwa kamaanyi akatambulira era kagenda maaso mu bifo eby'enjawulo munnaffe awuliriza era ku makya g'olunaku olwaleero mu kibuga kyebayita Tai ekisangibwa mu maserengeta g'eggwanga erya Lebanon Isirayiri erabudde abantu b'omu kabuga kano bakayita Tai Tai kibuga kiri mu maserengeta g'eggwanga erya Lebanon okumbi n'ennyanja Tai kibuga kiri ku mwalo balabudde ne bagamba nti abali e Tai
esawa yonna tugenda kuleta tulabengeri nje tugenda maso kongero kunyweza ensonga zonna nengeri yezigenda maso kongero kutambulya mudala mu bitundu ebyo awuliriza adala mu kitundu ekyenyini embeera y'obunkenke y'amaanyi ekyagenda maso yonge dokanga ebigenda maso lunaku olwaleero n'okwongera okutiisa biki ebigenda okuva mu bino byonna ensi eraja na bukubirire okwongera okulaba nga ddala bayimiriza byonna awuliriza munnaffe ng'ebigenda nga ambyongera okutambula munnaffe wonna wadde bwebitu bwebikyagenda maaso awuliriza nga byongera okutambula ensi ezimu zongedde okuteekawo enkolagana wakati waazo n'eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran. Saudi Arabia onaku lweggulo yakakasizza obwakabaka bw'eggwanga lye bayita Saudi Arabia. Saudi evuddeyo yakakasizza onaku lweggulo. Saudi egambye nti kakati yo kyekoze etandise okuteekawo enkolagana ne Iran mu bikwatagana ebyokwerinda era Saudi Arabia wawulira bino waliwo endagaano ezaakoleddwa wakati wa Saudi Arabia ne gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran okutandika okukolagana mu byokwerinda ne mu kwegezaamu okw'amagye era nga kigambibwa ambuliriza ku mawulire agaliyo omukutu gw'amawulire oguyitibwa Al Mahari baguyita Al Mahari News Agency baguyita Al-Mahari News Agency gufulumye ku macha goluna ko lalero no mukutu gwa Arab News na gufulumye Arab News awuliriza mu ebiri Al-Mahari egambye ne gama ndi Saudi Arabia ne Iran bakoze endagaano nga Saudi egenda kutandika okwegezaamu kw'amagye n'amagye ga government eggwanga lya Islamic Republic of Iran era nga kuno bagenda kukolera mu lyanja lye bayita Red Sea okwongera okunyweza enkolagana ya nabadala mu kutambula buli kimu kyonna omwogezi w'enkambi y'amagye ga Iran ag'okumazzi bamuyita Major General Shahrami Iran ye kennyini yagenze maaso okwongera okubyogera ne bagamba ndi Saudi Arabia kennyini eyawandiikidde Iran ne bayita bada niko okwegezaamu bonna wakati wabwe wakati w'amagye ga Iran n'amagye ga gavumenti eggwanga lya Saudi Arabia ku myalo egy'enjawulo mu lyanja eriyitibwa Red Sea okwongera okunyweza amaanyi n'okulwanira ku mazzi awuliriza naddala mu kitundu ekyo ogenda maaso ngera okutambula obulungi era nti abakungu bavudde ku buli ludda ne bamaliriza enteekateeka zonna era nti mu bbanga si ddene bagenda kutandika okukola enteekateeka zino zennyini ezannamaddala okwongera okulaba nga gavumenti eggwanga lya Saudi Arabia amagye gaayo n'abajaasi ba gavumenti eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran batandika okwegezaamu okwannamaddala ku mazzi ku liyanja lye bayita Red Sea. Iran ne Saudi Arabia kumbi buli lukya bongera okugenda maaso okwongera okukwatagana mu bikwatagana ebyokwerinda awuliriza okwonna okwoteeka n'okukolagana mu nsonga ez'enjawulo munaffe nga bwe zitambula era nga gye buvuddeko amawulire gaafuluma ne galaga nti Saudi Arabia ateeka omukono ku ndagaano ne gavumenti eggwanga lya Iran nga Saudi egenda kugula drone okuva munda mu ggwanga lya Iran n'okennyini okwongera okunyweza ebyokwerinda okwongera okutambula obulungi awuliriza ku buli kimu kyonna era katuwawulira bino nga omuduumizi w'amagye ga Iran ag'omu bbanga ayolekedde eggwanga lya Pakistan ali mu kibuga agenze mu ggwanga awuliriza lya Pakistan munnaffe gy'ayolekedde ye muduumizi w'eggye ery'omu bbanga wa gavumenti eggwanga lya Iran omusajja ono ow'omutawaana ennyo mu Iran bamuyita Brigadier General Hamidu Vahidisi awuliriza ali agenze mu kibuga bakiyita Islamabad. Pakistan yemu ku nsenzi okolagana ne Iran obutereevu era omuduumizi w'eggye ery'omubbanga ayolekedde eggwanga lya Pakistan ajagenze okusinkana ne munaadumira amagye ag'omubbanga g'eggwanga lya Pakistan okwonna okwoteeka awuliriza n'adumira amagye ag'okutaka ag'eggwanga lya Pakistan n'omuduumizi w'amagye gennyini ag'eggwanga lye bayita Pakistan era bwati omuduumizi w'eggye lya Iran ery'omubbanga bwe yabadde ayolekera eggwanga lya Pakistan yatuukidde ku nkambi y'amagye ga Pakistan ey'omubbanga eyitibwa Ali Nur Khan Air Force Base eri mu kibuga Islamabad awuliriza ne bamwaniriza mukwanizo kwabadde okw'amaanyi ddala omuduumizi n'abakungu b'eggye ery'omubbanga ery'eggwanga lya Pakistan nga kuliko n'ambasada wa Iran atuula mu kibuga Islamabad mu Pakistan ayitibwa Reza Amin Muhaddam bokennyini babadde okwaniriza omukulu ono munaffe awuliriza era bw'ati omukulu ono gwe bayita Kanu Muhammad Mohsin Shahabi ye kennyini yabaddewo ogenda maaso okwongera okukola bino byonna munaffe ng'ebigenda maaso okwongera okutambula wonna era bwati omuduumizi w'eggye lya Iran ey'omubbanga atuuseko ne ku nkambi y'omutawaana gye bayita Mushafi Air Base ya Pakistan okwongera okulaba wa Pakistan wetuuse mu nsonga ez'okwerinda na buli kimu kyonna era bwe yatuuse yasinkanyemu omuduumizi wa munne w'eggye ery'omubbanga ayitibwa Field Marshal Shahil Ahmed Babari ne bongera okubaganya ebirowoozo n'aduumira amagye ga gavumenti eggwanga lya Pakistan n'aduumira eggye lya Air Force Headquarters mu kibuga ekitiibwa Islamabad ye kennyini
agenze maso okongera okubeera omudumizi ono w'amajiga Iran agombanga yasinzidde mu kibuga Islamabad kya Pakistan nadda mukakasa nagamba nti Iran ensi ejja kwewuunya singa Isirayiri eneba esobodde ogenda maso okongera okugirumba agambye nti Pakistan Iran teyagala kuyingira mu ntalo na nsi yonna eyagala mirembe eyagala kukolagana na buli nsi naye ate tesobola kukkiriza kujogwa oba okulumbibwa mu ngeri eyeyonoonere nagamba nti ensi egenda kwewuunya naddala enteekateeka zeggwanga lye bayita Iran asinga Isirayiri enekola ensobi n'esalawo okulaba ndi egirumba mu ngeri etabadde nungi awuliriza buli kamu kyonna munaffe nga bwe kinaaba kigenze nga akyongera okutambula bw'atyo omuduumizi w'amakiga Iran ga Pakistan ogomubanga yagambye nti beesunga Pakistan okwongera okuteekawo enkolagana ya Namadala n'okunyweza omukwano gwa Namadala wakati w'eggye lya Iran ery'omubanga n'eggye ly'eggwanga lya Pakistan n'okutwalizaamu ku nsonga zonna eza Namadala wakati w'ensi zino zombi Isirayiri wamu n'eggwanga lino awuliriza erya Pakistan awuliriza wakati w'eggwanga lya Iran n'eggwanga erya Pakistan wonna okwongera okutwalizaamu era nga kinajjukira bulungi bw'atyo oyali omukulembeze w'eggwanga lya Iran bamuyitanga Ruhani bwe yafa mbwata abakulembeze okuva mu ggwanga la Pakistan bamukwabo abagenda obuterevu ne basobola okwetaba ku mikolo gy'okujjukira n'okusabira omugenzi President Ruhani yali ow'eggwanga la Iran n'okusasira mu kutibwa kwa Ismail Khania yali omukulembeze wa Hamas awuliriza munnaffe ng'agenze munda mu ggwanga ero olunaku lw'eggulo abakulembeze ab'enjawulo bagenze ku headquarters omanyi Hamas eyina office mu Teheran Hamasi ena ofisi e Teheran mu Iran era ina ne ofisi endala eri mu Istanbul mu Take neba ne ofisi endala eri e Qatar mu kibuga Doha Hamasi ina ofisi mu kibuga Teheran cha Iran neba ne ofisi mu kibuga Istanbul cha Take neba ne ofisi mu kibuga Doha ekigwanga eri itibwa awuliriza eria Qatar Agati omukulembeze wa Iran bwe bayita Dr. Masoud Pezeshkian bwe yabadde tennaba kugenda mu Russia yasu yakulembeddemu ekibinja ky'abakungu mu Iran ne bagenda ku ofiisi za Hamas mu kibuga Teheran ne bagenda nga batutte obubaka obw'okubageza n'okusaasira oluvannyuma lw'okuttibwa kwa Yahya Sinwar era omukulembeze w'ekibinja ekyo omukulembeze kennyini yakulembeddemu ekibinja kino ne bagendayo mu kugendayo bawerekeddwako ne speaker wa parliament ya Iran bamuyita Muhammad Bagar Karibafu ne kennyini abaddeyo kakati bwe batuuseeyo basinkanye omukulu bamuyita Khalid Kadumi yakola mu ofiisi eyo oba yakiikirira Hamasi munda mu ggwanga la Iran bamuyita Khalid Kadumi bwe basinkanye mu ofiisi bamu ne batuusa obubaka wamu n'omukulembeze kennyini era yavuddamu n'ayolekera eggwanga liri eriyitibwa awuliriza erya Russia era bw'atyo speaker wa parliament ya Iran yakakasizza bannaffe aba Hamas mu kibuga Teheran n'agamba nti Iran tejja bavaamu ejja kusigala nga eri nammwe wakati mu kukolagana obulungi n'okwongera okubeera mwenna ffenna mu kusoomoozebwa okw'amaanyi okugenda maaso era awuliriza okuliwo munaffe olunaku olwaleero wabula wadde byabadde bigenda maaso wabula omukulembeze kabaka w'eggwanga lye bayita Jordan bamuyita King Abdallah ye kabaka wa Jordan King Abdullah olunaku lw'eggulo mu ngeri yabadde ey'omweyo kyeyokyo yakyaddeko mu ggwanga la Saudi Arabia mu ngeri yabadde yakipayopayo era ensi yewuunyiza nnyo okulaba nga kabaka wa Jordan atuuse Saudi mu kibuga Riyadhi n'asinkana omulangira Muhammad bin Salman ye kennyini Muhammad bin Salman yagenze ku kisaawe ky'ennyonyi ki Prince ekya Abdulaziz n'amunona era kabaka wa Jordan yevumbye akafubo n'omulangira w'eggwanga la Saudi Arabia ayitibwa Muhammad bin Salman n'abaka ensonga enkulu ze bakubaganyiziddwako ebirowoozo era bwe yamaze okumaliriza akafubo ako kwolwo ennyini n'alinnyirawo ennyonyi ye n'addayo mu Amman Jordan n'addayo ensonga ezaakubaganyiziddwako ebirowoozo mwabaddemu okutula ebigenda maaso mu kyondo kya Buwarabu n'okusika omugo kwabadde okw'amaanyi awuliriza n'okutema empenda engeri bagenda okumalawo dduka dduka ono agenda maaso era aliwo olunaku olwaleero
era bwatu mulangira Muhammad bin Salman ne kabaka bwangala Jordan King Abdallah. King Abdallah werekeddwa ku mutabani we alindide Namulondo, werekeddwa ku Crown Prince yatambudde naye byabadde agenda mu lugendo olwo, byabadde awuliriza agenda mu lugendo olwo byabadde agenda mu. Era wakati mukubaganya ebirowoozo batunulide engeri y'okulaba engeri bagenda okuwagiramu enteekateeka zonna ez'okukomya dduka ly'e Gaza. Batunulide engeri y'okukomya mu dduka ly'e Gaza naga nti tuyina fena twegatte wamu tulabe nga embeera ery'e Gaza tusobola bulungi nnyo okugirwanyisa n'okulaba nti tuwagira enteekateeka y'okukomya emirere mbe gino. Ajukira ndi abakulembeze bano bagenze okusinkanamu ng'ekiri mu ddiiro olunaku olwaliro kwe kulaba nga waliwo enteeseganya waakiri esobola okukoleka olutalo luno naddala Gaza yo wasobole okulaba nga wayimirira, olutalo e Gaza waakiri w'olusobola okulaba nga lukomekerezebwa. Y'ekyo nno kyekimu ku ebyo bye baabaddemu okwongera okubaganya ebirowoozo n'ebigenda maaso wonna mu kyondo ky'Abawarabu mu ngeri gye birina okukwatibwamu kubanga balabiinza okubatwaliramu. Abasajja batabuse ebintu biyinza okutwala ensi zino ziyinza okutabukira ddala. Ne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga zonna, tugenda kukola tutya wano, tugenda kukola ti, na buli kimu kyonna nga bwe kiri n'engeri gye balina okwongera okutambuza awuliriza ensonga zonna n'engeri gye ziyimiriddemu olunaku munaffe olwaliro. Era nti wadde bw'ebitwe bikyagenda maaso awuliriza okwongera okutambula ne bwe biri munaffe awuliriza olunaku munaffe olwaliro. Israeli mu butongole kakasizza. Jukira ndi wabaddewo okubuusabuusibwa, wabaddewo nga wakyaliwo okubuusabuusibwa, wabaddewo wakyaliwo okubuusabuusibwa nga bagamba nti osanga omusajja omukulu gwe bayita Safiddin Hashim nga walowooza nti oba akyali mulamu. Kati onnakola eggulo mu butongole Israeli nekakasa negamba ndi omu ku basajja eyali amyuka Sheikh Hassan Ali Nasrullah, banga Sheikh Hassan Ali Nasrullah yayina abamyuka bali babiri nga kuliko ye kenyini yenga sekretary general omukulembeze Sheikh Hassan Ali Nasrullah, nekubaako ne Sheikh Hashim Safiyeddin omulala nga kuliko bamuyita Kasimu ye wali mulamu. Israeli yakakasizza n'egamba nti wali kulonzalonza kwonna ekakasizza mukunoonyereza kwayo kwonna emaze okuzuula n'ekakasa. N'egamba nti olunaku lyalumba ekibuga kye bayita Dahiye lyakirumba n'ekisuulako bomu. Abakulu bano baalimu n'ono gwe bayita Hashim Safiyeddin yali mwali era nekakasa nti naye kennyini baamutanga ku lunaku olwennyini lwe baakola obulumbaganyi. Israeli ekakasizza. Israeli egambye negamba nti abaafa nga bali bakulembeze ba Hezbollah kwe kwali gwe bayitanga bamuyitanga Abbas al Musawi Hassan Nasrullah. Ajuga ni Hezbollah mu kutandikibwa kwayo abatandika Hezbollah bagitandika mu mwaka gwa 1985. Hezbollah yakamala emyaka 35 nga weeri, naye abagitandika baali basatu. Asooka bamuyita Subuhi al-Tufayri. Subuhi Tufayri yakyaliwo mulamu mu batandika Hezbollah, eno yakyaliwo mulamu ayina emyaka giri 77 egy'obukulu. Yatandika awuliriza era yasooka okubeera sekretary general waayo okuva 1989 paka mwaka gwa 1991. Bwe yavaawo oyo omu ku baatandika Hezbollah. Owookubiri bamuyitanga Abbas al-Musawi. Ono Abbas al-Musawi ono ye yafa, yaliko ne sekretary general okuva mu mwaka gwa 1991 mpaka mwaka gwa 1992. Bamutabusi Israeli yamulumba ngekose nyungi bayita Apache helicopter, ne mukasukire mizairo
ya imu moto kasatu nga zita ambula nasa na umaserengeta gechibuga auliriza Lebanon bwatu nafa yafaye ne mchala we na abana beba yafaye ne mchala we ne mutabani we miaka etano naba labantu bana bona auliriza basa na wo izahiri ya muta oyo musajja yali namba biri kugambi namba one mubanda nika Hezbollah ya chari womuramu namba biri yali sokotale jeniru ya uliriza izahiri ya muta da na sana wune family nabantu ne mucharwe nabana ize ne basanyawo byabata ne baleto no Sheikh Hassan Ali Nasrullah. Sheikh Hassan Nasrullah yadani gukolembera Hezbollah okuva mu mwaka gwa 1990 mucenda mwe biri mpaka 2022 mwena wafiride yadda mu bigere byani yadda mu bigere awuliriza ebyo mukuru oyo kankati omumyuka we kata aliwo no kata kulembera Hezbollah na kubaliro onogobaita Naim al-Qasim. Naim al-Qasim kati aliwo lero Naim al-Qasim niya miaka jitambuda ine miaka jiri nsanvu mugu mwejo obukuru saja mutawana nyo Naim al-Qasim miaka nsanvu mugu mwejo obukuru ya kulembera Hezbollah auliriza munafuru na kubaliro kakati wakati mubyo na ebigenda masa auliriza nga bitambula kubulichimucho na hakati ono mukuru ugebaita Hashim Saifuddin ono Israeli ekakasiza ne gamba twali kulonza lonza konna omukuru yafa kuluna kolo nyine lubato mukuru gobaita Sheikh Hassan al-Nasrullah nini kenyin na vambulam munafo wensi onono yali asubirwa okoda mu bigere bya Hassan al-Nasrullah kubanga yali omyuka we yali ne wa amanyi nyo atenge miaka jijichari ya fide ku miaka jaba denkaga ejobukuru ono gubaita Naim al-Qasim ya miaka ensanvu mogumu ejobukuru ya genda maso ngulu kudumila vyo na muna fengebi genda nga dongulu kutambula adla mgutu nugwe njini waburanti wa debi na bagenze maso kungulu kula mikano kubiongira Hezbollah kutakechawa na wezi ngirini ukungulu kula banga efunza nukumye za ulichimucho na ngabu chitambula nengeli jichini mkutaka ogenda maso kungulu kutambula wona wadewe mitu awulize bichagenda maso ngabitambula naba huthi mu Yemen bachariyo bacharumba ila huthi ne Gambie ekasu semizinga kuchibuga Tel Aviv iza hili kiliza negama chitufu negama neba jino zemu banga eba jino zemu banga ni wajikisa kutaka tegisobode kola bulabi bona ngabe chibade chisubirwa banafe waruwa bulangu munu buingi deo njaga na soke maru genda kwa bulangu wanu kwa mwotu chari kusonga yemweyo tuchara bansibu yetabangu sebebu yetambula kwa mwotu tova uliku Voice of Africa.